balamusizza mwebale akadde ke mutuwa mwebale tugoberera omukulu Katumba oye omukulu Katumba oye oba Katumba John alabika ekintu ayongedde okukisa ku level endala Katumba ono mumumanyi abadde avuganya akuba president youngest presidential aspirant oba candidate mu byafaayo by'eggwanga lino ku myaka gya 24 ekintu abadde akikuba lutali luno yaleeta engombe gye bayita Katumba oye ebadde trending eggwanga lyonna omukulu oyo abantu babadde bamutwala kubeera serious nnyo nga bamuyita comedian era ekintu kya campaign y'omu ku basinza okinyumirwa afunye ebifaanani by'abakazi afunye bantu bamwegombi bayitirivu nnyo n'atuuka n'okufuukiramu omuyimbi Katumba otogerera kati atatuse okwambala masimati okumanya ensi ekyuka ekifaani kyo ky'olaba kyabadde kya Katumba ng'ali ku dduuka lya Abrahams ng'essuuti gy'akubye ekunukkiriza akakadde ng'embeera ziraga zakyuse takyali oli Katumba abadde akolera kampeyini mu t-shirt akolera kampeyini mu t-shirt za Uganda Cranes yafuuse Katumba eyambalira amasimati n'agagunda n'agenda ng'ekintu akiggadde Katumba otogenda kati alabika nti obwanga atabutunuliza okubeera okutuuka okufuka owa showbiz akubanga kati tumulaba atambula nnyo ku zi TV ez'enjawulo nezi radio ez'enjawulo ku zi TV ez'enjawulo nezi radio ez'enjawulo ng'ageza okubanga promoting oluyimba lwe ne DJ Cream lwe bayita fe twagala Katumba waffe yamanye bizibu anange Katumba aha ebintu si byangu ne Kampala College atolwa yakwata milioni za video bani yazimuteekamu oba yazijja wanze naawe n'aziinvestingamu bw'aziinvestingamu nonya n'emikono gye naba ng'akimaze nalikokuba kampeyini alivyiza obulamu bwa VIP okumala emyezi ebiri ng'atambulira kabasirikale 10 atambudde eggwanga lyonna amitiza abantu ab'enjawulo okugamba Katumba obulamu bwe bwakyuka olw'okusalawo kwe yakola takyaliwa bulijjo era mu kino ekisanja omuli Katumba nga yafuuka minisita temukyewuunya kubanga akyali muto asomyeko aninidi yakola kiraga nti can become a good leader tomanya oba kitegera so era mbadde nsaba muweeyo omulimu mu government mumufune muteeka wa ministry y'abavubuka n'abaana alabika nti ekintu akikwasaganya kuba ate yajja kusobola okubaako wakiggusa oba zino zenyigiibwa wabewe muwo omulimu bamuwo bwa ambasada ekintu akikwasaganya omukulu oyo Katumba oye so obulamu butasobola nga bukyuka atandise okufuuka omuzibu ennyo n'okuba nga promotinga oluyimba lwe yeetabamu ne DJ Cream yes ye yayimba naye olimu lwa tetingira kuye kubanga buli kimu kyali kyekusa ku Katumba ye yali main issue era singa osanga ti yali Katumba olimu lwa DJ Cream tiyali luyiza secondly tona ndibufuse hit gye luliko kubanga lutambula singa tubadenga tugenda mu club lwandibadde lwa kabi owo kitegeera naye kwa club tezibye utambulira ku TV social media na wasigadde kale byebyo Katumba yoyo yambadde mwe buzali kuki tanaba kusangalo akyagenda maaso n'okubanga ekintu akikuba mpola hiya ndeya bwayiyakano bwayiyakali okusobola okubanga yebeeza ojjukira agenda okujja mu kampeyini zino yamuvubuka muto yakavaako university tabalina mulimu naye munaye kampeyini zino kuba zigenda mufunira ate omulimu ayongera ate okufuuka ow'enjawulo nze wasi Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.